kitandike obulungi nkwanirizaako nnyo yono gyesobera nga otulaba beera nga osubscribinga likinga atubirenga osharinga ku lw'amawulire ageesigika muzadde Megaton gemanya andi ne Nurudini Ntege mawulire mangi nnyo nga tubeera nga tutambulirako naye ensonga eriwo Bebe Cool bamulya bufi onaakwatako eno onaakwatako eno palaso awo bagambye oli ne Nurudini nereta nembakola ku vudde eno bamulisawo sokuba babuulire Bebe Cool bamulya bufififi okugulu tekuli emikono tekuli nalabya nkoyedi sendi nalabye palaso ndaba Mustafa bamukoleramu effujjo ku lw'ebigambo byaze nga ayogera nti ye yasalawo nnyimba zikubwe palaso baye bamwogeddeko ki okuvayo n'obusungu n'abanga agamba Rasta oyo tajja kumalako nansi eno Edi Sendi naye aleeta waliwo ne statement yakoze ku Rasta Pio principal wa Nuupu nti byayogedde byonna byabwewusa avoyota n'okola statement nti Abaganda abawagira President Museveni basiru awo n'otugono beera nga tutandikira omukulu nga bamutta sooka obuze ku bantu then after tweyongereyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbalamusizzaako mwena gye musinzira okutulaba mugamba mutya nyina abantu bange Aisha wa Bebe bagaba baana bagagamera bagoberera nnyo show zange bambi nyina omukulu wa mita Champion Marvin ali US awa kutumidde Champion Marvin mulira bamwogira ali US kati yalinga akola kiwanu yali wa Bebe erinnya nga lyavuga nnyo wamaanyi nnyo Champion Marvin nyina mugamba akokyeyo wano ate oyagala kwokya kyonywa sigala anti otera kunditira ngatto naye nga nnene enzivu ngatto anti baziweza abantu bali mu America balina ebigere ebinene ba Patagonia kiki balinga oba omusira gubigira nebita abaddugavu basinga ebigere ebinene awe ensonga ogimanyi aba Nigeria bagendawo nnyo omanyi mu Nigeria ekigere kibanga paasi si paasi bibanga babiri ba Nigeria kati ne ba Uganda bali mu America oba n'ekigere kikuweesa visa bayina ebigere nze ku visa kwentudde oli ku visa yo olinnyako nze ekyange tekyabyabya lindo oli anti kati olaba kiwambu kiti toyambala 48 meka moseto salo asa mwena y'abakazi nange sijambala ngo kinekyo kinene teekawo kinaba gye kikoma okuba gwoni mateeka ga kamera mbadde nkibalagako nenjafulayo obudde leeta andi ku mateeka ga kamera gijjeeyo ngende kigwe leeta mpa omutwalo kati bano bankanga nedda tetumenya baleetere ku ngatto tukeberera mu ngatto yo wano siinaawe yiri open yo eriwa tugaleke tugende mu maaso nze ate mbayinako obuzibu 48 tereyambala gibikule 48 abamulema kali kyogamba ogenda ne palaso tajambala ogenda kwesimbawo ne palaso tajambala kyoga ogenda kwesimbawo ku bwemupi lwaki anti ogaye 48 abamulema bobalidde naye kati mbadde egamba ezo ngatto zenkuwanze bazimba engeri bamanyi okumperezayo ku ngatto kiki kyoyagala mupiira gwa mani gubulako kikyo gubulako tukyalaba nsi tukyalaba basket abasajja nno bwatukubye anti mbukubye 3 ziriwa nze ndi wa Lakers anti nga buli 97 it's okay anti naffe tuli mu 9 nabu bugato bugasi bukambwe buli anyway bijja kuba byawedde abantu twagala banyige tubayitula wano basketball Minnesota ne Lakers nga sebo mini ereetedde eddala ebyaddala obusatu obulabi obwa mini ogirabye eyina akasajja kuba kayita Alexander tomanyi eno LeBron James mwali bamukuba alaba ayo yakaddiwa bamukuba alaba ajja kuwummula lwampaka buli ku 10 n'ebbiri ziganye kati tugende maaso oŋŋambye ani palaso abantu ababuuza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh muli mutya bannaffe straight palaso yagambye eki Bebe nti yamusaba ki yamusaba collab obuzibu bwavudde kuki okukyogera kati anti nange mbuuziza Bebe yageddeko ku palaso oba bino beyogedde nagamba nti ennyimba z'abayimbi asalawo bazikuba oba tebazikuba ayina DJ ayina nannyini radio ayina omukozi
ebibanyiza Pallaso ko saawuliddeko linnya Pallaso mu statement za Rasta. Kaakati omanyi sajja wuuyo bakamuggyako ekyassa ekyassa bweyisi kakati ate nenne ekintu kissa abantu ekyekyassa omuntu agaba saagala kigenda munyo naye kyoba omanya wano tewaliwo muntu nga bamuyita ssa taliyo bonna baabayita kuyimba beewaŋŋamya bo kati bakusiima bo balowooza oba ofuuse ssa omuntu agaba obwassa Queen na King wa Bungereza nga olaba Sir Ferguson Sir Ken Daglish Sam Mo Farah Ken Daglish sigundi sa nedda tuteekemu teekamu gwa birina Sir Mo Farah yali latest akadukanya emisinde anyway ya Daglish oyinza okuba ebituufu naye kyembadde gamba kabaka ye asiima busiimi takuwa kitiibwa ekyo era obwassa bubaako n'omukolo ssebo bubaako n'ebirala kati babubuze baaba waaki naye kandi nakyo kyamunyiiziza n'akikuukirakuukirako obugenze 12 kyembadde gamba yanyiize n'agamba n'akikuukirakuukirako nze ndaba n'olwo lwagamba baali bamuganye n'okuyimba nno gwolaba oyo Pallaso ewaŋŋamya baanona muno eri naye nze kyendowooza saagala baanona muno Jjunju yataasa omulangira n'omusajja muleke yajja ayimbe kati ate bakuyingizamu kajja ate ofuuka essa ate otandika okwepateekako ebitiibwa naye nze ekyokwefuula abamisa ki bawalukagga buli muyimbi akolerera kuba ku topu ya munne so mu kuboolera ku topu ya munno nze ebitiibwa sibinaako buzibu kubanga at the end of the day osigala olina okukola sibe kiri kituufu kaakati ndowooza Pallaso ekituufu kiri nti alina concert eyengedde yaddi simanyi naye eyengedde kati mu kubeera nga eyengedde wabaawo embeera lwolaba nga weetaagayo ekintu ekikuzza mu bantu weetaagayo ekintu kibayita driving factor wa force nti for now Pallaso w'amaanyi ayimbye bulungi naye the environment eriwo temuwadde nnyo maanyi kufuna talkability eya concert ye kati anonya talkability andi kati wano mu Uganda omuyimbi ndoza bw'oba tuyogedde ku Bobi Wine alina kwogera ku Bebe Cool bali babiri basetinga trend bw'oba sure of nti bwe mwogerako either nyina abajja okundippira oba nyina abanampagira kakati Pallaso si mukyamu naye atambulireko amanyi bulungi Chameleone waali Pallaso amanyi bulungi Bobi Wine waali asobola okwogerayo anti nkugamba tebayinza omutta ne bamuvuma asobola naye obuzibu buli nti bw'akola events ezisembyeyo abeerippye ku Bobi Wine gye basibidde bakola ki bamanyiyo nti okweripa ku Bobi Wine tudde tekimala music olina okuba n'endongo okweripa ku Bobi Wine ku last minute tekikyakola oyagala kukola kino ekintu bano abantu kye baakoze bakutte abayimbi baleeta omukuumu batya anti bo bakutte abayimbi ebivulo bebisaze nga beetadde ku Bobi Wine agera ekivulo kyetayo ennaku 2 n'agenda ekavule kati Mudura kati Pallaso mubale nti ate mugezi nti kati kyo tekikyakola at least osigala mu line ya music nti oyo saba ne kolabo omwaka nga gumu ekitundu emabega oba neŋŋaana oba nenkola ki kijja kuleetera abagaggamera okulumba bakwogereko ofuna aba Saka Free Boss abagamba in Pallaso we trust bafaafagane nani ne Gaggamera naawe in the end ofuna talkability and visibility your concert and the name Pallaso kati okwogera ku Bebe Cool aba yakimugamba dda yali alinda kyo kyogere kati mu kukyogera kitegeeza nti waliwo embeera
ejja nga olina kyobaze. So Pallaso omugezi yakozesezza kakisa kano kulaba nga ayitawo akamuyisawo okumuteeka waggulu. Kana akakisa kanaamuliisaliisa paka konsati weenaatuuka. Ate ekizibu ate Pallaso kye yafunye musajja wange Bebe Cool yayogera ku bintu bingi n'atamwogerako. No, bwe yali ayogera ku bintu bingi ebimalirizanga oba Pallaso oyogedde ki. Yakola bufe y'ebigambo. Kati ebyokwogerako bingi ku Bebe Cool kati ogenda omalirizanga wakiresi tekimala. Kati alina kuvaayo avume oba muvume. Oba akube mukube kugamba mujje naye bitali ekyo. Oba agende ewaka wali waabeera alumbe nga we yalumba akabira naye bizinzimiye ebisoosose ebyo. Ate kati alina kugenda kumwetondera. Alina okwetondera Bebe. Kisobola okwetonda. Kikola ate ekyo. N'agenda n'amwetondera. N'agamba muganda wange nsonyiwa nabadde bwe nti kuba ate ekyo kisobola okukolera amawulire okusinga kiri ekirala ky'obadde okola ki. Anti wano tusigala tumugamba owaffe Pallaso oyo. Anti owaffe agaanye. Bigaanye okuyitawo. Kyogere naye tekikuwanikira ddala waggulu kukola ki kumalirayo ddala. Issue eri nti wano kitulaze nti nno twogerako, it is more like a slide. Tujogerako and it goes. Kati naye nze ndowooza ensonga ya Pallaso kimunoomu. Kibunoomu kisaibongo okitegedde kimunoomu naye ng'alina ensonga ye. Ate ensonga ki? Waliwo omusawo gandi gundi yaŋŋamba okuyiba naye korabo omuyimbi. Andi kati kye ŋŋamba bakubuuza nti obadde ogamba ki? Mbu yamumala wa mutima mubi. Ani yamma? Oli ani yamma? Pallaso. Anti yamumma. Era omutima omubi. Anti kye ŋŋamba yagambye mbu yagaana ennyimba z'abaana okuzannya ku radio. Lwaki akola omutima omubi ogwo? Lwakuba ye ssebo alina ssente. Bebe Cool bwakugamba nti nno nze ŋŋaana oba nzikiriza abantu nga ennyimba zaabwe azikiriza nnyo. Ng'olwani? Mpaayo omuyimbi ate ennyimba ze zibatakuba. Good. Gravity. Towulira ngo mboozi eyombesa gravity. Nti omusajja oyo asinga okukubwa ku radio ne ku TV. Ennyimba ze zaafukako ne anthem. Kati mpaayo omuyimbi ng'ennyimba ze tebazikuba. Ng'agugulana ne Bebe Cool gw'omanyi nti ng'ono omuyimbi ennyimba ze zandibadde nnyini kati. Nalabye gundi. Dr. Proper. Mbunozi. Mbu omusajja oyo nalabye ka video. Proper ng'agamba ki? Olw'okuba yalina ssente ffe tetuyina yateekangawo ennyimba. Dr. Proper kyayogera. Dr. Proper sandyogedde bubi naye yogera tuweereza abantu. Anti waliwo ekintu ekingi nga kiri personal. Omwaka ogwedde bwe gwali guggwako yavaayo ne bagamba yali atandise okuwungirirako oba sitole eyo wagiraba? Nagiraba. Oba omukyala ye yali adduse oba kibambi musajja wattu. Kati seesiga byayogera ekyokubiri Dr. Proper ndoze yakoma okuyimba ennyimba obaddi kati awo yafunira ebyo ebizibuzibu. Nayimba yakayimba akapya ne mukagaana. Anti kati baani abakagaana? Ate mwakawuliriza. Ate kati yayagala kugamba Bebe Cool yakagaana. Saawa eno n'abali ku mukutu guno teri asobola kamuumuunyaamu wadde. Bakoogera erinnya kale. Teri akamanyi. Boogera erinnya kati. Nawo okateekamu ali Dr. Proper. Kakati olumu nenno nga Proper musajja yali muyimbi mulungi ekyannyo kijeeko. Yali muyimbi mulungi ekyannyo muganda nga abantu bannyo bakambwe. Abakubye. King Saha takubye. Saagadde ku mentioninga mannya. Njagadde kusigala. Bw'oba akkubidde nsi. Ne Proper bw'oba akkubidde era nakyo I'm very sorry okuwakanya. Naye mbadde nze gamba nti Dr. Proper nga ye bambi ate ye tayinza kwekwasa Bebe Cool. Alina bizibu ebirala. Alina kusaba busabi. Era twayogerako ne bakenza abo aba federation bamuyambe. Bamubowe. Bamuteeke wali. Bamuyambe. Ne Bebe Cool oyo by the way mu bintu by'atera okukola atera okuyamba abantu. Abavuddeko. Bebe Cool ayamba buli category. Oba oguddeko
Mama Fina kyabadde agamba abantu bebamulemesezza okuyamba naye Mama Fina kyabadde agamba nti Bebekulu abantu bebamulemesa okuyamba kuba alina omutima omulungi okuyamba kiva ku mbeera nti ne Mama Fina kali Mama Fina yamanyi kyayitamu nti oyamba omuntu ate mu kuyamba ayamba bikinoomo kati mbunno ki kati abantu nga Bebekulu kulemerako buki bulemezi Mama Fina kyayogeddeko maybe ekyomu kamera naye ndowooza omwaka guno Bebekulu alina ennyumba gye yamaliriza ey'akaana akawala ogijjukira nalabye agamba alina bo bezitubbizo gihanding over naye bo bayingire bayingire mu nnyumba yaabwe bakole ki agizimbye nawulidde alina enteekateeka endala waliwo community y'abasiraamu yakuyamba abasiraamu wankitagikwasa n'okituulamu akikole nze kasitaba nga akikoze talina budde akikwasa agenda ani mu kumobilizinga abantu bakole ki bw'ayamba n'abayo bayamba alina project gye yabadde ayogerako awo naye ekyatambula kaakati Bebekulu oyo bwe tumala omutwalira proper tumumaze nalabe King Saha ndoza ye tetumwogerako ku Bebekulu yovuka osomusuubira yafunye omukisa ogugamba naye yamuddamu koddi King Saha si mukyamu anti tumbuuza Bebe addamu ddi anti King Saha kati bombi kuluka afunamu gwe tolaba King Saha okulaga nti Bebekulu yamuwa amasannyalaze pazo amwogereddeko emyezi egi tamuddamu anti nkuwa bw'aba ayagala kukakasa nti addamu bantu anoonya waafunira nti King Saha leli pazo yamunyweza bwati naye King Saha n'agamba ono bwe mwogerako sifunamu Bebe kyakola King Saha saawa eno kati buli omu alina kyagira kati ne King Saha yamaliza n'akikola pazo kati Bebekulu naye akikola Saha kati bali batyo nti leli pazo Saha afiira ku Saha kati Saha agenda n'apimamu n'agamba leli pazo oli wansi wange okwogera ku gwe gwofunamu kati ne pazo ne Saha najja ku Bebekulu King Saha n'agamba nti bwe njogera ku Bebekulu mufunamu ayi nekimala kinziramu kati bwe kitamuddamu Bebekulu agenda otunamu naye okwogera ku Saha funamu ki nga bwe tewali kyova olaba nkugambye Saha nalina ku nnyonyi abadde kata kati ali Japan kati asinzira eyo yabagaye yo teekako Bebekulu ayogedde tabanga njogeddeko kisajja gwe kati because nga bwe gambye Palaso kye yabadde akoze nti waliwo King Saha ayogedde ku Bebekulu alobyeko akasannyalaze ne King Saha yafunamu naye Palaso ayinza obutafunamu kino ate kati Palaso kali ke wagambye mbu kaseredde ne kayitawo kati andi singa kyabadde waliwo olutalo oluli direct nti bali babiri balina ekibagira naye oliwo bayitudde mu nyumba n'ayogera ku bantu bonna ono neyeteeka mu kagati ate Bebekulu n'agamba nti nze nsalawo ennyimba kati bwe kiba nga kituufu let's assume it is true balina keera kutwala matooke ekiwaatule ng'ennyimba z'abayimbi zikubye anti nze ndaba zonna zizanye era ojja kusanga omuyimbi akugamba nti ennyimba zange baagaana ozizannya nga naye bw'omubuuza ennyimba zo naye ayinza obutazijjukira luyimba ki lw'ogamba nti naleeta ennyimba 5 naye abayimbi era obalaba bali mu kubiisanya Palaso ani ate akuba malamu ku tayimu ye baamugaanako naye kati talina tune bali tewali anaagamba mbu nno baaganye ennyimba zo zizanye naye waki Bebe yakoze statement eyo eriwa eyo mbuzi yasalawo omanyi tekikoledde mutema mubi mugundi mu music oba mu industry yonna okutwaliza awamu abantu abamu tebamanyi kyekitegeeza kuleetera abantu balala kulowooza nga gwe b'okola ki bw'olowooza kati Bebekulu bakugamba ye trend setter mu Uganda
ayinza okugamba nti ngenda kwogera kino na kino ate muyina okukikola attention nti yayogedde olwogera lwa mirundi ebiri nadde waka neyeebaka naye luno olwasooka terwanyumira omanyi bukakyera obwalikola abo yali asembeza abantu be nga boogamba nti kangendeko mu owino yateekamu nnyo simakingulabira bantu be naye atulekemu be bamuwabya n'omuwabya anti kati gamba bwe tumala okutambulira awo ye n'ayogera byayogedde ebituufu n'ebiki n'ebifu naye mu kubyogera ekikulaga obuzito bw'omuyimbi ekikulaga obuzito bw'omuntu gwe twogerako nti gwogamba omusajja ono musiru nnyo mbalaba omusajja ono musiru nnyo naye nkugamba bonna bakulaga bafunye obudde obumuwuliriza naye nga ng'oli nze nabagamba ono omusajja musiru nze nkubuulirira wano bwe nkikwata mu mutwe nti ono omuntu ono tategeera simulaba tomuwa budde mumala kumunyumiza bunyumiza era sibagaba tomalaayo oyo mumanyi muki towa bantu basiru budde tomanyi mukwano gwaffe oli atuweereza nnyo bifu kontenti bye si yabituweereza kugambye alina n'omuze ogusakulingako balaba tiktok bayitawo n'osala n'omugamba nti omanyi ekiriwo kuba akimanyi tojja byenoonyeza biraba Basima yali anzisi Basima ogenda sajja kino nakati oba yawulira yafuna ati ekirowoozo ekyo kino kimpereza agantu gaakyo bajja ayinza okukoleza ebintu naawe n'ofa kati naawe oba olina obbimuweerezaako abirabe kati naye kyeggamba olw'okuba oba okitegedde nti bino tebiriimu naye ate osanga ababiwuliriza nga bayomba n'okuyomba kino esaite tekitegeera oledde ogambye tekitegeera lwaki okiwuliriza that means aba ategeera oba omuwadde obudde the moment you spare time oba baba baagala bazzaamu magezi abeera n'agamba nti gundi anyumira naye ate yantama n'omuga kati ekituufu oyagala ki kati kyenkugambye nti there are times lw'olina okumanya muntu wakabi si wakabi kati Bebekulu bw'aba yakugambye ebigambo tubitwale byonna bya kisiru lwaki obiwuliriza byonna tukolenga principle yatugambye ebitali bya makulu tobiwa makulu bw'obiwa amakulu either gwe totegeera oba mwembi temukola ki temutegeera gwe bw'ogamba nti Bebekulu tategeera n'otuula neweewa akatebe n'ayogera eddakiika essaawa nnamba n'ofuna obudde obunoonya ekintu ekiri ku ddakiika 49 n'omala n'ogamba nti talina magezi n'otuula n'owuliriza omuntu atalina magezi okumala essaawa nnamba nga tali kitundu ku UNEB oba ku Coast Unity nti bagenda kireeta munnange tekiri magezi naye balina okireetamu nyina kituulamu byonna byayogedde n'onoonyamu nsobi sina nsobi oli wakati ogamba omuntu simwagala tategeera zonto musiru nnyo naye mu mbeera ekiri mu kutwawuzisa okukakasa ku mwembyani musiru gwe kutuula n'omuwuliriza essaawa nnamba n'omala n'ogamba naye omusajja ono muwuliriza katwala ayinza okubuuza aye twanditegedde tutya nti takola ki tategeera twamaze muwuliriza no abo aboogera era ne bonoonya vidiyo endala 100 emabega ajja kugamba nti ki era Bebekulu tategeera for example Bebekulu akugambye nti ye mu ndowooza Bobi Wine okugamba nti omuganda yenna ng'okyawagira gavumenti obeera musiru nnyo oba si kyo ng'oli muntu mubi kati ye Bebekulu n'abuuza lwaki oteeka obukyayi ku baganda lwaki oteeka mu mbeera gavumenti enerowooze nti abaganda bayeekera eri ki gavumenti eno gwe n'ogamba kino esaati ekitegeera ekyokubiri ye to him yaaba agamba nti nedda abaganda otegeeza ki kino ekibiina ky'abaganda ekyanoopu kuba gw'ogamba abanyankole bwe bawagira Museveni bagende mu maaso abasoga bwe bawagira Museveni bagende ki mu maaso
abagisu n'abalugwala banawagira Museveni bagende maaso naye mwe Abaganda temuwagira ki Museveni meaning gwolinga agamba interpreting anti bojofuga ogenda fuga Buganda bwetawagira Museveni oba ofuze so nga bajja kugamba nti katubuuze gwe Bobi Wine yabuuza Museveni buweesimba mu Buganda wawangula tewawangula wafuga kati bano abantu anti bakabba naye aka Buganda bakakuwa batubbira eri no bwe baali bakubba bululu bakubbako si bwa mu Buganda babukuwa bakulangirira nti Wakiso wangudde Kampala omulina MP oli mukambwe ekiri e Masaka Luweero bo ne bakulangirira nti olinawo emitwalo gyo 9 kakadde kamu kitundu oba bomeka bobiri kati bwofuna obukadde nga kamu mu mitwalo 7 Abanyankole abaluba bano bamuka avaawa Maracha tobafuddeeko gwogamba Omuganda awagira ki Museveni oba totegeera kati nga kitegeeza ziri tribes endala zonna eziwagira Museveni tezitegeera ezimuwagira bo bali bakkirizibwa omuwagira because tebategeera naye ate gwo naawe Omuganda ategeera oyinza interpretinga mu ngeri ez'enjawulo kati nti Abaganda bokka bategeera oyinza okuba otegeezezza nti nno Abaganda bo kusinziira ku level y'ensi mu Uganda nga bweri bo bategeera bebakwata bebapimirwako okutegeera kati bo bannaffe bali bwe baba bawagira Museveni kiryokke kuba bo tebategeera yes naye ate naawe Omuganda naawe n'osigala ng'owagira Museveni tukugatte ku bali abatakola ki abatategeera oli ayinza okufuna interpretation yeeyo naye ate waliwo ayinza okugamba nti nedda Bobi Wine ayinza okuba ayina ensonga entuufu otegedde United tesobola kunywa tesobola kabaddeyo nnyo mbadde gamba nti ne Kyagulanyi ayinza okuba ayina ensonga wano wakulowooza nti ayinza okugamba nti bw'onoonya eggwanga Museveni lyasinza okukolako ebikolobero Baganda nti kirabwa n'ayonka nti oluusi ebizibu ebimu ebyogerwako other tribes tebabifuna nnyo nga gwe Omuganda ali wano n'akuteera ku mpapula nti Buganda Kabaka talina nnyo maanyi ge yandibadde nalwo naye nga weebuli n'akugamba nti enguudo za wano mu Buganda zisinze obutakolebwa naye zino ezigenda oyingira Mbalala naye Maracharuwa Mbalala ne koona baalikolanga otegedde kati yena ayinza okuba alina ensonga ezo naye wano omwana yagamba wotegerera nti oyingidde Kampala kasita owulira nga motoka etandika okukola bweti ennaku zino bakola za wiiki 2 bazikola myezi kati bayinza okukola oluguudo myaka 2 nga balukola teruwagira gavumenti okitegedde nange sigiwagira nkugambya nti omuntu bakola bati kyafulumya nekyakola nze kiba nagamba nti Nsereko Muhammad wagamba tawagira gavumenti bwe tutuuka mu paalamenti gwe n'ogamba oyo musajja alimu movement nga tugamba tumutega akalifu ku nsonga ezirimu okusalawo ku bintu gavumenti byeyagala ne opposition byeyagala Nsereko alonda ki alonda by opposition kati bwabiro n'ogamba naye tenedda kati gwe oba oliko ekizibu gwe abaliko ekikyamu olabika oba oyagala amale okumulaba nga afudde olyokogaye nti bambi bya ddala naye bw'oŋŋamba nti Nsereko kutogikwatako yagamba nedda ku Mwanya agamba nedda ku districts ozitemaatema agamba nedda gwe n'ogamba naye ate tawagira Bobi Wine kirala awagira nkyukakyuka ayinza obutawagira muntu kati bano abatera ovuma abantu bo bawagira muntu waliwo ebizibu ebiri mu Uganda ng'oli omubuuza nti obuzibu bwe Nurudini ki
nti osanga emuppi wano ng'enkola ye ey'emirimu ndala naye ng'olutalo we lwava kati wano mu Uganda era mbadde nzijaawo nina omuntu eyankubire n'aŋŋamba naye Nurdin lwaki teweesimbawo musajja gwe lwaki teweesimbawo Nurdin nampaanamu saagala kugamba ku magezi g'olina ne mugamba nga neesiimye okugamba nti nina amagezi waliwo ayinza okugamba sirina ki magezi naye gwe bw'oba olaba nga lina alhamdulillah onfuna naye ne mugamba nti olaba ekizibu abantu amu ekitugaana okwesimbawo nti okwesimbawo e Uganda tolina kukakasa balonzi kati tolina kulaga busobozi bwo eri balonzi na kumanya by'ogenda kukolera kitundu na balonzi kukulaba nti by'ogenda okukola byebyo katukuwa okusinziira ku by'ogenda otukolera manifesto yo byegamba olina kakasa ba NRM secretariat olina kakasa kibiina kya Nuupu kitebe olina kuba mukwano gwagaba kaadi eno ngewadde nnyo abantu otegedde nti oba okoze mu kitundu kyo oba tokoze gwe genda ono omusajja wa NRM yani oyo omulugwala agaba kaadi Tango Doi beera mu bitabo byo mu bulungi bwe muwane musuuta nnyo Museveni beera awo nga owaaniriza buwaanirizaani Museveni tobaako ky'obuuza tobaako ky'okola the same ekavule gwe beera awo kino Muwanga Kivumbi kyeyagambye ku kitebe temujja otegedde mubalaba tebakyajja wano tebabuuza naye omusajja ono ateesezza kyenkana ki katulabe ekitundu alina kyakyongeddeko bakubuuza kimu akola atya babeera akola atya tayisangamuko tayogera nku kino nga tekiri mu layini ya principal kati ng'okuwa kaadi kusuuta principal okuwa kaadi kusuuta Museveni okitegeera kati ate ebyenale mu bikambwemu birimu n'okwetta sente bazirina kampu eno efaafaagana neeta Ssenene nereeta Tango Doi yajja n'abikuba bino byomunda bifumbi nangiridde ono Ssekikubo kye yeekola ne Kuteesa okitegeera maaso ga president oli ne bamukwata empale ne bamuyoola buyozi n'ebyobufuzi bigenda gundi yagenze yakigenderera Ssekikubo naye kye baakoze Ssekikubo kyabadde kimugwana naye Ssekikubo yatakowaya Seeka yatugamba gye batakuyise ono nayo ki wagenze kulya omaze okulya tambula ogende lwaki otandika okugambagana amabaati nga tegawera lwaki wano Kuteesa yamukoze bw'ati Kuteesa ye yazimbye ekyaki naye kambuuze kyaki ya Kuteesa yagizimbidde ekitundu kye abantu yabazimbidde ekyaki si ye ulira nti Sam Kuteesa si ye musumba naye yazimbye ekyaki jagguddewo okukwasa abantu kaakati yabadde akyalina obwannannyini kuba obwannannyini ojja kumbuuza buvaawa obwannannyini bubadde butambulira ku twagalayo ensawo za sementi 4 tayiro zino tezijja kukola awo wonna waliwo obwannannyini byasalawo mugenda kukozesa sementi ki bweziti omwana kalete sementi oyo alina engeri gyamyukirira nga wayisa emyaka njagala mujja Kenya oba kino ekimotoka ekitambula kinyoola ekyo kimuleeta ayidde nga bamubugumizza nga n'okuzzaako muzzi kimuleeta awo nga kyekyo yasuzeewo
nga yeetokola kaakati abantu beyo badde beetaaga kyaki nalabye obusumiro bwayo emyaka nedda alina bye yabakolera lino omukulu balina amasannyalaze abo ate nga ate ngaewagundi balina amasannyalaze be bali mu kintu olw'emiyaga olabayo teri yadde akataasa ka kolansi omukulu tannabeerayo emyaka 2 ani nguga talina era kolansi akoma sembabule erw'emiyaga mayiraaga gayaludde oba gavumenti erwanyisa mayiraaga gavumenti yayeka erwanyisa omusajja nti abantu amu wano baagala kimu kulaba nga abantu gye bali basobola mulaba baganya tukolera enguudo n'abakumira awo nga ne bwawera nga bateekateeka okukola oluguudo mu kitundu kye badde ne gumbi alulwanyisa Siraji Lubwama wali wano Siraji Bamonyi agoberera nnyo Nambooze baali naye nje okusimba era bali bwe bati naye ina statement gyakomezzaawo be bagiwandiika mu observer naga nti yagamba 2 emeka nyumba ejja kuba teriiwo naye naga nti saawa eno omanyi Nambooze abala saawa eno embuzi ku kitebe Bobi Wine amagi kati abala amagi yamubuuza nako n'amagi yamuleetera oli embaata nedda teyamuleetera ku kibaata teyaleeta ndi ono yamugamba siyagala bibaata oba yamutuma kabuza nti yo yabbeeyi tagisobola yamugamba nina ebibaata emukono oyagala Nambooze abala Nambooze omulaba okukakasa nti mubazi yanoonya wali masannyalaze emyaka 6 emabega yakola statement kanjikuleetere Nambooze tazannya yaabala kaadi era kasaba n'agimuwanga atereera ku kaadi ajjayo buli ekimukwatako eno statement gye yakola ku mawanga anti njagala tugizannyire omulabi ogirina njirina omanyi bw'ofuna omukisa obujulizi bw'obuyina abantu bakyuka nedda bw'ofuna omukisa towaayirizanga omuntu twagala wayiriza Nambooze bw'ofuna omukisa naye Nambooze ku byenfuna tazannya Nambooze ne muwanga kivumbi tebazannya ku kaadi bakutta ensonga eno tulina okugyongerayo ngenda kukomawo n'olukalala lw'abeesimbiyewo mu Uganda yonna ku bubaka bwa paalamenti otunuulire olabe oba mu bitundu bya Western olaba emutema mukali nedda si ekyo nedda tubazudde kakoze kati wakaweereza musajja waffe n'agamba ati kali wakinnina yagambye ati sokoleke yakakoze ati kasooke ndabe nga bwe yakaleeza yakatubyeka ati sebo omutema muwali ng'alina byebirala kyeŋŋamba akantu si kutema mu kali kaliyo kokka kati omukulu wakamuweereza yagambye ati ate naye ayina kasirye busujju Nambooze wali ebyensimbi tazannyira ddala tetugudde nno okungoliko omwana etebyo anti omukulu abadde agabudde nga bulijjo owaki Kasamero tamanyi nti kano ka Williams Junior tekazannya abadde awaddeyo oyo Nambooze ali mu Gomesi ensonga eno tulina okugyongerayo ngenda kukomawo n'olukalala lw'abeesimbyewo mu Uganda yonna ku bubaka bwa paalamenti otunuulire olabe oba mu bitundu bya Western Uganda waliyo Sserunjogi waliyo Nsereko owulira bulungi nyaawe waliyo Kalanzi oba Kavuma eyeesimbyewo gyesi kwesimbawo bwesimbi oba wano wadde Busoga otunule oba waliyo Namakula oba waliyo Nambooze oba waliyo Nantumbwe oba waliyo Nakiwala eyeesimbye Busoga abantu beyonze mbebaza bagezi Katonda yatuwa omugabo gwaffe federo waffe asooka Mukama gwe yatuwa agira mu lulimi Mukama n'agamba mwe mwogere luno mwe mwogere luno mwe mwogere luno ogende Kalamoja olabe oba waliyo Kyewalyanga oba waliyo Kavuma eyeesimbyewo oba eggulu bwe kityo
ndyoke nkusomere n'olukalala lwa wano olabe nti abantu ba wano nga twesunaasuna b'abantu abagezi batutte omugabo gw'ebitundu byabwe ne bajja na wano fe abatatuula abantu abagezi bakutte omugabo gwabwe ne bajja ne wano ne bakutumbawo n'ogamba katutunuulire Gomba akamyufu kaleese baani ne bwe kiba NRM n'ogamba kale NRM bwe baba bagabanya ekya Buganda bakigabanya batya nti n'ogamba katutunuulire Mukono akamyufu kaleese baani nga tetunagenda na mukalulu kawamu gwotunuulire bakandidate awano tusanga twekubeko mu kifuba bwetwogera bwe tuti ng'abantu bagamba tusosola naye bannange mutuuka mu kyekiseera nga tusobola okulemererwa okutuuza gye bayita Buganda Parliamentary Caucus kubanga ne mwena mututunulayo ne tugamba kale bannange naata batabadde wa kitalo nnyo naye muwala waffe wakiri eyo mwena abadde akolerayo ebintu ebigamba nti alwanirira kuba ettaka neera naata bagwe bagamba fa wano nga mugamba fa wano ye Kalangwa agamba nti abafa wano kati ebintu ng'ebyo fe abantu abamu tugenda ne tubuuza kale ffe bannamboozi tukuze myaka 45 ekigenda okuddirira kutuula kandere abazzukulu bange naye eno enkola muzzukulu wo gwawuliriza alibeerawo n'obwakabaka bw'abacwezi bwali bw'amaanyi ssebo neddi bwasaanawo n'obwakabaka bwa Roma bwali bw'amaanyi ssebo bwasaanawo naye kakati mwagala twogere ki kyova abamedi bino ebigambo n'okuvaayo byogere tusoose ne tusirikamu katugamba katuleke abantu baffe basooke batunuulire embeera eriwo wulira bulungi nnyo basala amazima nti kale kakati munyiize nnyo Sseggona abanyiizizza abeefudisi mwebale mwagala kusimbawo kandidate mu Busiro essaza lya Ssaabasajja Kabaka ekkulu mukozesa nawo mazima malala so nze kyagala abantu banjogeza ebintu bingi gajagamba kati nambooze wuuyo naye mwekube mu mutima Bayibuli egambye nti Katonda bw'ali bavaamu bannakuwa nga bagenda kujja baliira ensi yammwe mu ngalo zammwe abasajja basooka ne bajja wano ne batugamba muleete sente ze tubasanze nabo zo tubaweemu ennungi eyalina miliyoni bamuwa 7 olupapula lw'oboto olusinga obunene lwa 15 abatuwaamu ennungi kati balina olupapula lwa 5 awo ne tuyitawo abasajja ne bakomawo wano ne batugamba mu kutereeza eggwanga tugenda kusala abantu ku mirimu retrenchment ne bafulumya abantu mu bitongole byonna n'ebirala ne babitunda abantu ne bava ku mirimu emisana bagobanga nsereka ekiro ne bawandiika omulala ekyo abantu ba Buganda wano ne tuva ku mirimu abasajja ne bakomawo ne banona ebyobusuubuzi eyo ebyobusuubuzi nabyo kumpi kati balitulemesezza ne banona ettaka lyaffe tulaba yetuganye okutunda ne balibba kati n'obukulembeze babutwala tulaba Buganda ne tulyoka tugamba mbu ffe tuli bantu balamu nnyo tetulina buzibu omuganda takola atyo nze era kakati ndi ku kibiina kyange tusimbyewo Lubongo y'omubi emusimbeko omuganda awangule muwulire kati akyuse omusimbewo Kampala Central wangule Lubongoya ensi etusekerera egambera baba akola strategy embi aleeta Lubongoya wali omuganda awangudde olaba ffe tusimbyewo Lubongoya omubi emusimbeko omuganda awangule emalikirwako somereko komenti ate nina obuzibu nze atalimba somako but Kampala is not for Buganda, it's not for Buganda's capital city of Uganda wabula tulabye ne position ey'ekifere. I'm not a Muganda, but Buganda, please don't vote non-Buganda within Buganda region. You're planting a strong virus within your region. Olyokanga n'etonya ne tulaba okuwangaala kuno nze Fiona sironda muntu atali Muganda ka audio kakadde kasasanyizibwa bawumba bena. What matters is what she's talking about. Obuzibu n'olowooza nti Kampala ya Buganda, the party
is for Rubongoya. You have to say what he wants. He's the next party president. Meanwhile, Namboze Mugambe, Bobi Wine, ebituufu si kwesiruwaza just mazima Western waliyo Honorable Mawanda Muganda ono mulalu. Baganda people forget that the central has the capital city of Uganda, which accommodates all the people. But it's Bobi Wine is the one bringing Senyonyi from Nakasongola. This obvious. Politics changes. Ndabyeko agamba nti Shamim Malende wa Eastern. Malende mwana Muganda. Namboze kati kikolimo. Bannange. Ne Namboze kadi. Mbadde omudde ngaba mukuwadde. Ndi Namboze. Siraje Rubwama atugambye Namboze. Kati lero yaleese omutuufu. Yes. Ngali abeti bachirike Namboze. Kaka sabali kuweereza nawe. No, atenze kankuulire. Siwuliriza binziza mabega. Ngenda kubuulira. I'm on record. Era in principle, it is very fair buli muntu okwesemba gyazaalwa. Namboze kadi mutuusizaawo. Kadi akugamba. Leero wali yagamba bali abantu bagezi. Yakola ate ndowooza teyayogera wali yagamba bali abantu bagezi baagala eggwanga lyabwe naye bajje bagandika ate omuganda n'agamba atya kati leero agamba tekijja kusoboka. Lubongo yanga lwaki tomuwa kadi olw'okuba ye munene wali yalina seeke bwetuula yasala oba neeke Namboze azze okay mumulonde mukebere mulabe ebintu bye asaanidde. Namboze ku kadi ajja kutta omuntu. Naye ndabiranga ddala muganda wange nga tutambulira. Kakati ebyo tugenda omumalirizanga waliwo omutuufu waliwo ajja okuŋŋaana enodi nawe kasajja gwe. Naye nze mbikuzannyidde gwe nnyamba weesalireko. Nze nyinza okuba sikola ki sitegeera. Bakuvuma empola. Anyinza okuba sitegeera gwe ategeera naawe nnyonnyola nnyo oba tukwatagana wendi awo lwaki tetubasiibula. Okay, tubaza okubeera nti mbadde mutambula naffe tukoma ne stories ndala nnyingi nnyo temuvaawo tukomawo. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mubeere bulungi ate temuvaako.